Kale, webale nyo genda maso, nukubango tuyogatako, nukusubscribe ngano tugoberida. Aga ngenze waso Emmanuel, webale nyo jokwa saganya, nkutusa hako binobe na. Abagolo kulaba movies za fezetuza nya filmu, genda kumukuto gumanyi kiduwa nga FIAB, oba FIB Films. Kumukuto oguguliko F-E-A-B. Otufune. Filmu za fezetuza nya nebali upon angel, ema zemberamu. Zigena watu ziteka angeyozo, na, estali njo gerede. Then, chidala, bivu gani kakusis building ya kula kusonga zo kuja njaba omusawo omukugu ato omutendeke gende wa dokito omugaye selibulonji endwade oneye kuluma tuka yu pressure yonagwe mkubi la kasimu kali ku screen kali kechi gambo biva kali onakula lero ifani vyo lava piti ngane visoke wako vyo mchala Donzella ngalina wa nabe abako abengana nabe mikwano omanyo kuzika kwa bazungu tekulinga kwa feba filika. Ukafa mtu wafa muzika nkumi bili bitano binamu hata nilaba kuzika batono chwa shitegezo bade wa mpisa ambi ni hati mba zungu chao kana kucha fe ilanga andawa kumukutu kwa Facebook mame gawa nuya post the nagamanti thanks to my beautiful people Tamiami Gatete Tamiami Gatete koma big spender Eric Semu Eric Semu Hangwanat Lake Joveta Uncle John, you mean all along to me. Like you, John, you mean all along to me. Thanks for representing in style. Waka muno briefly, mbukutu siza Donzella bugenze mikwano jo. Donzella muno baka, abuweleza. Mbade nchaba nyonyola katono nyo. Nti Donzella, bwati asobudu kubanga, asindikira mikwano je, obaka. Nga beba za, abuweleza. Abasobodo kubanga ababeera woni bajani bamuchikirira binebisoro kubanga bitambula nate ne bakwasaganya obulamu. Ba Donzella yafa ebanga olumu situgenda muli ya mwezi. Na mwezi mulamba omukulu James yafiire mu Buwarabu. Era nga onakulwaliro lwe basobodde okubanga bazi. Okuzika kwa bazungu kunde wunyisiza kubeera very brief. Bateeka obwo muli ndoza yamutwalira mu mukebe. I think teyatwala mulambo gonna. Bateeka obwo muli bwabwe akamutala gavuddeko. Why? Okay. Bateka umulimu wabwe niwe nga bibatambulira obulamu ne busoro kubanga babwe enjoyinga we bitu as you know. So that is the case about ensonga z'omukyala amanyikiddwa nga Donzella bwe bali tumusaasidde nnyo ebintu okusobola kubanga bitambula nga bwe birina okutambula. Bannayuganda bwena basobola okumubeereramu okuvaliya feel up to now. Bate banga bami nga taziika naye. It's very okay asobola okubanga aziika. Kale ekyo tukimaze. Then we twegattibwako omukyala amanyikiddwa nga Anatali Ali ifani yomula bako byebyo omukyalo ye Anet Namboze akola ku TV manyikiddwa nga TV ya bali bagiyita batya TV eno ya NBS nesanyuka wakola program ekiddwa nga Masengeje Extra ebisanyusa Masengeje era nga ne program yokumacha Emboze nebyafa byabantu byabeera kyaziza so bambi omukulu ono alabika nti ali lubuto yange fani kemula bakako yenaku zinayambala in a very gentle way. So anytime from now, expect a baby, a baby girl, a baby boy, or baba longo. Chonache chinaba chifude mkulonda. Omchari amekiduwa nga Anita, Namboze, Anatalia. Begu tinsonga wezi kuwasaganya. Waluwa butakanya wakati omugagga Hamis Kigundu. Nogwa kabaka wa Uganda, obane kabaka. Kubanga andaba wano, bagamba, nti Hamis Kigundu, alemede kuchokutuwa, alemede ko. Alemedde ku ky'okutwala ettaka lya Kabaka ekigo okuliraana ennyumba za Mirembe Villas oluvannyuma lwa Buganda Land Board okulemesa okumulemesa eggulo ono yawandikidde poliisi n'agisaba obukuumi asobole okweza ekitundu kino. Mirembe Villas eno zigambibwa okwanga nazo za Kabaka. It's a housing estate nene nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Mujuda amayumba gebei Kabaka geyazimba okusobola kubanga gaguza abannayuganda abasobola abalina maka sente kaabwe ogano gye wangulira n'osobola kubanga ensongo zikwasaganya so n'olwekyo bagambye ettaka eriraanye erimu ku ttaka eriraanye spaces ezo omukulu namekiddwa nga Ham Kigundu bagomita Hamisi omugagga alabika ettaka alyetaaga bubi nnyo n'okusinga kyemulowooza so n'olwekyo ensonga bwezito bwe ziri kali no Kabaka ali mu kwera ennema n'omukulu afafaga n'omukulu Ham ku nsonga z'ebyettaka. Anyway, buli omu alina endaba bwabirabamu but we hope amateeka gajja kulamula oyo omutuufu nanyiryo
Baina bali akabaka ngalitwa itakali. Baina bali ya Kigundu nga yali kolaji. Na yenga wewe tebagambi. So obutakanya we buli wakati wa Kigundu ham. Na ni saba sajja kabaka kutaka eliri ya Kigo kulirana estate, housing estate yeyo. Doza hamu agama lidi, ya tuseno kubanga yuwa ba maje, haba polisi wa soo kubanga wakoni lako projekisize ngabu azagara. Kale no, bweshtu wechiri. Deno nakulua lero, ombaka wa municipality miti ya na manikidua anga Francis Zake, ne muna mateka, bana mateka abe, bakule mbidua meria siru kwa angubatu use kukoti, etaputa semateka, okuwakanya engeri Zake, jiyagobu amu, kuwa commissioner, commissioner of parliament, omukuru onu, Zake, yabade commissioner of parliament, yomukwa avera mukwetegereza ebitagenda bulungi parliament yegwanga olufanya lokuvaa na adda ku social media navumya onavuma omukyala manikidwanga anite amongi deputy speaker walo mubaka mubako enyendira bidde yava na ite kiteso byatandika ngebyo kusaga bamujemo obwesige ogenda okumaliriza nga bamuvotinze ne bamugoba kuba commission of parliament. Commission of parliament abira ne bajita batya kadenge mukulembere mugulire kuba bana basirikale munange byatandika ngebyo kusaga okugenda okumaliza nga Zake tatajidwa kuba commission olowoza yajibwa ko bamugamba yetonde na gamba itajja kuyetonda finally tugenza okumaliza nga munange bamugwa kuba commissioner bamuvotinga aba NRO ni bamuvotinga ne bamugoba namaliza nga kyecho kati kitegeza parliament yegwanga tena commissioner currently ni bwanku bade parliament tibali mu cooperatinga bali mulumula kubanga alita amongi alita amongo deputy speaker tali we yagenze mu America kuchalira ko mukama we amalikidwa nga Jacob Olanya. So we gutwe guli kati bano basazeyo bakoze mu kisaguno Elias Lukwago zako ne Zake Francis bagende wali ku parliament tafuta mateka jite constitutional court basolo kubanga munange banyonyolaga n'ensonga zino zitegerekeke bulungi nyonyi ni dala balabe bana guwangulu bate bana amumegerayo tulabe kiddako kai nawe tuvude then tugenda kugatta obugasao tuegatte kumbera tugenda kwegatta kuona kulwaliro national platform abakulembeze abakulembera national unity platform ekibiina kino kya NUP okubadde Bobie Wine akulembera ekibiina kino n'abalala okubadde LOP leader of opposition agomita Mathias Mpuuga honorable saako n'omukyala honorable w'ekibuga Kampala yasobodde okubanga munange Shami Malende ba meeting the delegates but government ba meeting they have met with a delegation from US Department of State led by the Assistant Secretary of Democracy, Human Rights and Labor, Miss Lisa Peterson, ne Ambassador Natali Brown. Basodo kuanga basinka na Ambassador wa America, no mchalo ya kulida atuwala department yeyo, ya US Department, ngeno department kwa saganya ansonga za demokrasia, kusoro kuanga, ebintu bitambula. America eno yemu kumawanga, agafe nnyo ku demokrasi okusobola okubanga mukwasaganya ebintu bitambule so n'olwekyo bano bamalirizanga basobodde okubanga ekintu bakikwasaganya kale nno lino libaggulira ddene nnyo eri abo abalwanisa struggle oba abalwanirira struggle kubanga bagikwasaganya ndabawo Bobie Wine atudde mu ofiisi wali ku bbali ndabawo leader of opposition ndabawo n'omukyala Shamim Malende n'abakungu abakubadde ambasada wa America mu Uganda mukyala Natali Brown saako ne Peterson mukyala Peterson basodo kwanga baje bati bagayegayemu ku nsonga za demokrasia bwe binatambula kale na west wekiri agangeze wa Emmanuel mwe bali nyogena maso n'okubanga mutugoberera nate.